Okusaba kwa mazokira kutanisa na kuyimba nyimba za mazokira nga zetabiddwa mu kwaya ezenja ulo mulineza abavubuka. Reverend Canon George Uri amuzikitio sabadi mkono iwe na kibizinga tanabulira asose kusoma obaka bomulabirizi we mkono right Reverend Enos Chito ngona kubiriza abakulistayo kunywerira ku Katonda na dela mu kisera kino ngebikola ebitali bya bwa Katonda byeyongera buli olukya masomero kutwalira amateeka mu ngalo enguzi obusamize obutabanguko mu maka n'ebirala bingi nnyo ebitusomozeza. Mukubulira Canon Kityo yennyamidde olw'omululu n'omulugube ebiri mu bakulembeze abatuuse n'okwegabanya ebintu by'abanaku. Singa abantu bakkiriza Yesu eyafa n'azuukira nazo obujja obulamu bw'abantu na bino byonna bye bagujubaniramu ensinga ekujubana, ensinga eyaayaanye, ensinga efulubanye, kubanga bamanyi bayaayaanira ebyokufuna naye ebyokufuna kambabulire byakaseera buki. Bisera, bidiba, bifuka, bikolachi, bigwa. Okusaba kuno kwetabiddwa mu Hajji Abdallah Mpoza ngona yambye kaba kulistayo bwaba kulembedde mu kusoloza ebirabo. Nathan Tebandeke Lukanga omukubiriza w'ekkanisa eno asibye abantu bonna okubeera mu nensa nga bakola emirimu gyabwe mu bwesimbu. Ye Kabuye Badru Mpoza yavuganyako ku kyombaka wa Njeru Municipality asibe abakulisitaayo okubeera n'okukkiriza okwossaako okwekkirizaamu mu buli kye bakola olwe banaatuuka ku buwanguzi. So nammwe mbasaba message y'olunaku olwaleero mube n'okukkiriza mu bye tukola byonna emirimu mu baana be tuzadde. Ono aliketu lya Easter lyatisse abaweereza ne kwaya mu kkanisa eno. Kiriyo Jackson y'abadde okuladdeyo Delta TV amasukkulumu.